ba kansaro kwe karakasa bako kede bukezi kuchitebe cha district ebu sesa. Umuliango guingira ofisi ya kulilaba kozi Jonathan Mukose. Bagu zibie, ulone batandika kawefue wabu ukulaba anti Mukose. Ava mu ofisi. Mukose, tabadewo, binobyo nanga bigenda maso. Bakansara basudde mwe nyimba. Ngeno bawanike bipande okuli obubaka obulaganga obatamidwa Mukose. Tuzira accountability. Bali resente da district. Ni government yen lwaki tero nde sawa no bugweri nitufuna kya manero C5. Mukose Johnson atusinye obugubuze bwa bitire nabwo bwa manino. Yaida kugwisa bugweri. Kuloza nti bugweri yaide kutumula kumutino gwa bugweri. Aya alikuongera kutuisa bwa once. So we wanted an explanation from Mukao why money has been embezzled at his watch. District ye bugweri yayawula kuyiganga mu mwaka gwa 2018 era government yajiwerezayo bumbi bwa siringi 16 abakulu bakole kubyetagisa bakasala bagamba nti sente ezimu Mukose yazizayo eri government nga zimulemye okukozesa kyokanga ebyetaago we biri bingi ate nga teyakoma okwo n'asembeza abenganda ze ku mirimu Mukose bino byonna abiwakanya. The all the money for water was utilized. In fact, when you talk of water, we planned last year 16 boreholes, we constructed 17. Yeah, the roads, we used all the roads money. Grants for UPE, we utilized them. Me, I don't have anybody I've brought from Namutumba. I don't have anybody. I don't choose, and I don't sit on the committees when they are selecting the employees. Kuva bugwere byafuka district government tekikanga yokulonda kwa sentebe wa LC yokutano ekitegeza nti council ya district yeno tejude kawo cha gamanti chechiva ko ba council okutabulwa kubanga tabamanyi bigenda maso. John Nkudizana adumira polisi ya bugweri azene banne bakome ku ba council chokaba ganyo kimirizo kwekarakasa okutusanga balabye abakulu bechikwatako. But no one is going to leave this place. Yeah. Even tomorrow, yeah, we are coming. Oruvanyuma Eva Kwesiga akolanga RDC wa Iganga mukisera kino azina yogera ko neba kansala n'abasubiza okutusa ensonga zaabwe mbakulu abakozi ba government abalate bakoze mirimu olwa leero olw'okuwe karakasa kuno kyokanga tutegedde konti bakudda mu ofisi enkya ku lwokutaano.